Omurungi atulaba nkwaniza nnyo nate mukadde kano wetukutuusizaako alipoota y'embeera y'obudde nga tukolaganira omwe ne Star TV emunyeenye eggwanga. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Newankubadde ng'akasana kabadde keememula mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wabula we ziweredde essaawa essatu ez'enkya ya leero, Kabale yabadde ewezezza millimeters 29 n'obutundutundu 7, so ng'ate Entebbe lwafuuyiridde. Bwe tutunuulirako ku bifaananyi ebyo ebikubiddwako ggwanga lyaffe olwaleero, biraga ebitundu ebyo ebirira ebiri mu nnyanja Nalubaale obudde bubadde bwa kiddedde. So ng'ate mu biseera eby'olweggulo tulaba ebitundu ebyo eby'omubugwanjuba okwo kw'ossa n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe obudde bubadde bwa kinnyikaggobe. Byo ebifaananyi ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa biraga omukubo gw'enkuba gwongedde okuseeseetuka era nga gwolekedde eggwanga lyaffe, era nga eyo y'ensonga lwaki ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi bitandise okufuna enkuba. Katunuulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera ebyokumakya. Tusuubira ebitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale okubeerayo n'olufuuyirize, so ng'ate ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti akasana kajja kwaka nga bwekazikira. Embeera eno esuubirwa okukyuka, era tusuubira nti mu biseera eby'olweggulo ebitundu byonna ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo oluwanda ggirize, era ng'ebbugumu mu kotido lijja kweza Celsius 3°C. So nga Kampala n'emiriraano tusuubira nti ebbugumu lijja kweza Celsius 28°C. Olwo mu Kabale tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku Celsius 26°C. Byo ebibuga ebiri emitala w'amayanja mu Washington okwo kw'ossa ne Tokyo awamu ne Sydney tusuubirayo enkuba okutonya, so nga mu Johannesburg ebbugumu erya waggulu lijja kutuukira ddala ku Celsius 20°C. Ebyo bye tusobodde okugira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne Star TV emunyeenye eggwanga. N'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu okutuusaako embeera y'obudde.